ensi we yatuuka tekyakolesebwa maanyi oba omusajja era wosanga omusajja omukulu ng'alwana manya oyo tategeera kwawokula obwongo oba bukuze Katonda yatukolanga ensonga yonna osobola ogimaliriza n'okufumiitiriza ate nga wofumiitiriza life is basically challenge nakiwandiika mu katabo. And the fact is that the limited resources satisfy man is unlimited ones. One is ability to reason gives them the capacity to find corresponding solutions to the problems before them. Your ability to solve the challenges before you is what amounts to prosperity at the end of the day. Bw'obanga osobola okuzuula butya bw'okunjoola okusomoozebwa okukwetoolodde kitegeeza osobola okumanya butya bw'osobola okutuuka gy'olaga. Era kye tulina okukolera bannayuganda byonna we have in fact nali njagala kugula operation mindset change. Singa tukyusa endowooza y'abannayuganda eggwanga lyattu Uganda lijja kukulaakulana kuba tunaagenda obbateeka bino byonna mu maaso nga bakola bukozi. Abantu balwana nnyo n'abantu ogezaako obbayingizaamu ebyo bye balowooza nti bituufu. Ne Katonda yatutonda nga every person has their own independent mind. G'osobola okumbuulirira naye at the end of the day it is my independent decision okukola kyenkola kyenjagala. Naye nsobola okugamba nti 1+1=2. Nenkunnyonnyola why it is equals 2 n'okitegeera why it is 2. N'abasinga basigala beerimba it is 3 why not 4. Kati awo fuse wezikola ki? Wezigattira. Naye singa tusobola okukwata bannayuganda tubagamba eliminate this factor of presumption and move with actual realistic principles in life. I think tusobola okutereeza obulamu bw'abannayuganda bannaffe ne batandika okulongoosa mu ebyo ebikola. In fact ne buno obumenyi bw'amateeka obuliwo tebwali baddewo. Singa abantu takoma bukomi tutugende naye ng'ateekamu toward justified cause. Ng'omuntu ateekamu okufumiitiriza mu buli kyakola nkola kino nfuna kina you have to calculate like 5 to 6 steps ahead from where you stand.